waliwo abatwa abatuusi n'abahutu kati Yoseri afuutuka mu kabinja akeeyita nti kayina okufuga ensi ya Africa ke bayita ak'abatuusi oba abeeyita abahima ekintu kino balina ebirowoozo bingi nnyo n'essirooza gye kinakomekera kijja baleka bulungi kale bwe tuba twogera twawulemu akabinja ka Museveni ako kokka abasigadde bonna nabo baagala nkyukakyuka gye bali mu nsi zonna gye bali olw'ensonga nabo bavumirira ebikolwa bya Museveni mbaleese nnyo ebiseera ebisinga n'okuno mbawule nga boogera ensonga zino so nno njala bategeeza nti ensonga ezo tuzikwate bulungi nnyo si buli muntu gw'omuwulira nti waggwanga eri omukyamu abamu si bakyamu naye nga kana akabinja ka Museveni ke yateekamu influence ke kasinze okuleeta obuzibu mu Uganda awo nno sigenda kulwa mu kalowoozo ka leero njagala genda mu kiggulalogi tuliweke tufaafaagane bulungi nnyo n'ensi mu kalowoozo ka leero no mu kiggulalogi kya leero njala tegeeza mwenna nga nange mwendi njagala muwulirize nnyo ekiggulalogi kya leero era nga ntumidde nnyo mwenna abaagala akanyomero kano ak'ekiggulalogi gye musiisira yonna okwetoloola ensi yonna ewali bannayuganda nkimanyi nti mwasaasaana ogenda okunoonya ensimbi musobole okuyimirizamu famire zammwe olw'ensonga nti okwaba ewaffe e Uganda ensimbi ezaali ziganye ate nga n'emirimu gyakkekwa ne musalawo muwanvuye ku bigere musobole okugenda ozinonyezaako mu mawanga amalala kale nno buli gy'oli eyo kimanye nti okwo si kwe kwaba obwe olina okudda ewammwe mu Uganda naye nga Uganda ogirwaniridde otya mu ngeri yonna esoboka gwalekeka alumwa kyekimu naawe ali ku mawanga yagenda okunoonya ensimbi naawe olumwa kyekimu kubanga bw'osindika ensimbi tezibanga tekyasobola kukola kintu kyonna Uganda kiba kitegeeza naawe olumwa kintu kyekimu kale nno kana akalowoozo ka leero njagala kagende mwenna eri bannayuganda amanyi nti olina omuzadde nga yakuzaala n'akubutuza n'akuteeka ku nsi ekiggulalogi kya leero njagala okiggyemu amakulu mangi nnyo ate era okifunemu ebyokuyiga n'ebyokutegeera we tunaasimbuka tuleetekegere ku ntikko oba ku ntandika ya vidiyo eya leero tugamba tutya oba ntandise ntya n'ekiggulalogi kya leero mu nsi mwe tutambulira tusanga ebizibu bingi nnyo naye ebiseera ebisinga obuteebuuza butambaza mu mazzi ekiro gy'obeera nti bagana atambula emisana tegaatuuke buli muntu mu nsi agiyitamu lulwe kubanga ensi lino kkubo tuyitamu buyisaako wayagivira tuli mukka bukka naye gwe atambula mu nsi muno osanga ebizibu bingi nnyo ebiseera ebisinga tona gwobibuulira ate era nga basinga obungi twaviirwako dda bazadde baffe naye ate tusigala tutambula ku nsi kuno abantu abasinga obungi ebizibu bayitirirako beeteekamu ogwakabugu abasigadde bagenda okusinkana bannaddiini okubakulirako ebizibu byabwe osanga babanogere ku ddagala naye era bagenda okwetoolatoolola nga bannaddiini tebalina kye babakoledde olw'ensonga nti ne munnaddiini muntu nga ye ate amagezi gakuwa nti weekwase Katonda so nga ate ensonga ezimu ziba tezisaanamu Katonda ziba zisaanamu gwe kennyini weetunuulire weekubemu tooki omale okwemulisaamu omanye obuzibu baludda wa olyoke obw'eŋŋange obusaanyiwo osobole okugenda mu maaso mu kiggulalogi kya leero njala bategeeza nti buli muntu munnayuganda waali oba oli Musoga oba oli Munyolo oba oli Musaamya oba oli Munyankole oba oli Mukiga oba oli Mutoolo buli muntu alina ensibuko ye ate ng'ensibuko ye eno ekulira bazadde baffe kye bayita omuzadde ku nsi y'ensibuko y'okutegeera empisa n'ennono weppo n'emikisa kale no mwannyinaze ali eyo muganda wange taata wange ng'oli ku nsi njala kutegeeza nti togendanga mu kereziya mu muzikiti mu kyaki oba wantu wonna oba ku muganga yenna ng'osaba emikisa ng'ebintu bikusobyeko nedda ekkubo liririmu ffenna gye tulina okujja emikisa omuzadde ye Katonda w'oku nsi era ne Bibuli yetugamba nti omuzadde ye Katonda w'oku nsi butyo singa obanga tosobola butyo bw'obanga tosobola kweyabiza bazadde bo na kumanya buzibu ki bw'akola kiba kitegeeza nti ogenda kubonaabona nnyo gwe maama taata ali eyo ng'oli mu nsi ekuwuuba nga Leesu bwewuubibwa abasajja Abasomaali nga bali mu ddungu njala kuwa amagezi gaabwe nti wonna w'olaga emikisa gyo gitandikira ku muzadde bw'obanga omuzadde wamusobya nkusaba oddeyo weetondera omuzadde kubanga omwana takula bali wali omuzadde bw'obanga omuzadde yakusobya ggwe omwana era butyo kikkakatako nga bwe tugaa nti omuzadde tasobya era oddeyo weetondera omuzadde kubanga tugamba nti olulimi lutonzi omuzadde yakuzaala ekigambo kyonna kyafulumye mu kamwa ke kiba tekiddibwamu kubanga ye yakutonda ku nsi kale gwenna anoonya emikisa ngenda kusaba ekigambo kimu ng'onoonya emikisa mu kereziya onoonya okuganja mu nsi yonna bambi njala kusaba nti omukisa gwe gutandikira ku muzadde togenda noyono n'ensimbi ng'ogenda mu baganga bakugange osobole okufuna emikisa ekyo kifu
togenda n'osaba okumala emyezi n'emyezi ng'osaba emikisa ekikifu gende w'omuzadde wo osobole okubanga omuggyako emikisa naye akusiibule era akuteekeko emikono gy'ebiri akugambe nti mwana wange genda okole era ensi ekwanguyire. Abantu abasinga obungi ensonga zino muziraba ng'ez'okuniina naye mugenda okukomekkereza ngera muyina okuddayo ewamwe mu bazadde bammwe babawe emikisa. Kale njagala kugamba gwe wenna aliyo ng'otambula togeza n'onoona ensimbi zo kiddamu togeza n'onoona ensimbi zo n'obudde bwo ng'ogenda okusaba olutatadde. Togeza n'onoona ensimbi zo n'ozinoneetinga n'oziwa mu muzikiti n'oziwa mu kanisa n'oziwa mu kereziya nga kitaawo tayina kanzu gy'ayambala oba tayina suuti gy'ayambala oba essaati gy'ayambala. Maama wo tayina munnyo gw'alya tayina sukaali tayina buli kimu naye ng'olina obanga olina buli ky'osobodde okukola okuyamba muzadde wo. Omuzadde gy'akoma okuba ng'ali mu mbeera mbi yeekuba mu mutima n'agamba kale nazaalira ki ku baana be nnina ku nsi kuno tekuli wadde asobola kunnyamba. Nkulayirira muganda wange yonna gy'oli tosobola kufuna mirembe ng'omuzadde akubye endeka mwoyo ng'embeera gy'alimu mbi nga gw'oli konsoota ayaaya omansa ensimbi nkugamba ogenda kufuna obuzibu bwa bwereere. Togenda nga n'onoonya emikisa n'osaasaanya ensimbi ng'oziwa mu kyaki Katonda akuyambe ofune ogaggawale ng'omuzadde wo ali bubi. Sookanga ku kintu kimu genda ng'ewammwe gye bakuzaala olaba bazadde bo obalabirire oba buli kimu kye baagala okukola bajja kuwa omukisa ojja kutambula nagwo mpaka obulamu bunaggwawo ojja kuzaala bano ojja gaggawala. Naye gye mugenda muzungira nga batalina pulogulaamu nkugambye ojja tuuka okumalako ensi eno ng'eddagala lirimu lyakugenda eri muzadde wo. N'obwonoogenda mu ssabo ne bakuwa ssere ne bakuwa bbuza ne bakuwa kayaayaana naye ng'omukisa gw'omuzadde teguliiko omala biseera. Abamu ojja kugamba nti asiina muzadde Katonda amutwala. Omuzadde tafa, omuzadde asigala ku nsi ng'alabirira ezzadde ne bazzukulu be. Nkiddamu osobola okgenda kumala lwe bawunzika kitaawo ne nnyoko n'ogalimako era n'omusaba emikisa n'omugamba amanzi lwe batatanze wano munnange ensi ensobedde gwe wekka gwayinza okuntaasa. Yensonga lwaki ffe mu buwangwa bw'abaddugavu tugenda ne tulima ebijja lwe tuba tufunye obudde. Yeyo ensonga etukulembeza mu nsi n'oba ng'olina okutegeera n'okumanya buli weesuleegwa naggamba eri muzadde wo kitegeeza oba ogenda kusangiriza bingi. N'olw'ensonga eyo tokola nsobi n'ogenda n'onyookeza omuddagala n'ogenda n'osaba emikisa mu kyaki n'osaba okuva ku Mande mpaka emyezi 6 ne giggwako ng'emikisa ogirese waka omuzadde yasookerwako era omuzadde bwakubira omutima nga talina kyafunye mu ggwe ng'ate oli mu kudaaga mu nsi kitegeeza nti omukisa ogulese waka ate ogende bakubbire mu kkubo. Kale njala kutegeeza yenna gy'oli nti buli kyokola kyonna kimanye nti omuzadde Katonda w'oku nsi ate era yatandikibwako nga ne Bibbuliya yennyini ekigamba nti Katonda watandikibwako ku nsi ye muzadde omukazi n'omusajja. Awo nno ekigula lugi mba nkivuddeko tugende ku vidiyo eyandeese. Olwaleero vidiyo ngenda gikwata mpola mpola era njagala tutambule mpola mpola nga tunnyonnyoka ensonga zino mpola mpola. Nina ebintu bye ngenda okubayisaamu olwaleero mubitegere bulungi nnyo. Anaaba tabitegedde ojja kunsonyiwa kubanga okutegeera si tteeka ate buli muntu alina engeri gy'ategeeramu ne gy'afunamu ensonga. Njagala tutambule mpola mpola si sipiidi si bukaawofu tumanye ensonga zino. Njagala kusomesa ku bintu bigenda kubeera nga bina naye ng'ekigambo kyengenda okusooka okusomesa njagala sooka kutegeeza bannayuganda mwena gye muli nti tudiringa n'abasajja abayaaye. Omanyi bw'oba olwana n'omuyaaye naawe ojjayo sikiriza abayaaye. Bw'ogamba nti ogenda kulwana sisitimu eya kidiplomati ng'ate olwana muyaaye ajja kukuba akutte. Wano wenviira mu mbeera ne mbagamba nti Yoseeri ne bamafiya banne abajja okuwamba eggwanga Uganda balina sisitimu zino wammanga. Bw'akugula n'ogaana agenda kukusibako omusango oba agenda kukuwamba akusibe akutulugunye sinakindi akutte. Ze sisitimu z'akozesa. Sisitimu esembayo y'ey'okwonoona erinnya ly'omuntu oba okumumalamu ekitiibwa. Sisitimu eno agikozesa naye ng'agikozesa ku ani? Sisitimu eno agikozesa ku muntu gw'asinga okutya. Museveni omuntu gw'atate tamumalirako budde era amuleka n'amutunuulira. Nkiddamu bw'olabanga Museveni takumaliddeeko budde manya tolina ky'oli. Oli public figure, oli munnabyansibi munnabusuuzi, oli munnabyabufuzi,
oli muntu mukulembeze wansikirano oli mukulembeze ku level yonna bwolaba nga tebakutaddeko force abantu mu government manya tolina kyoli era tebana kibakwagaza essaawa zino njala bategeeza ebintu bingi bigenda maaso mu Uganda gamba ng'okutandika okusanya wakabaka w'enjawulo n'okubumalamu ekitiibwa n'abakulembeze baabo ab'ennono muno mumuli wakabaka obwa Buganda obwa Busoga obwa Bunyoro obwa Tooro obwa Rwenzululu n'obwa Nkole bonna ogenda banoonya abakulembeze batukulira mu mawanga ago nga tebaliiwo bonna babafutiza buli omu n'abanga ali ku mbeera yiye kati njala sooka kwogera nsonga zino ndyoke ngende ku programu yandeese wano njagadde kuyitira buyitizi kana kamjala mukasale mukawereze omukulembeze wange mukawereze n'abasajja bano abasatu ntira bayita the three idiots abagwagwa abasatu abagwagwa bano abasatu bakwata tenda eyokkeranga ku makya okutandika okwogera ku mukulembeze omulondo Bakyagulanyi Ssentamu nga bayita ku radio Dembe FM kuno kwe kuli ate n'ekikwewuunyisa bonna basajja Baganda okuli omusajja gwe bayita Jenkins Mukasa okuli Eddie Sendi ne Kasuku bano bo mulimu gwe baba gwa kutandika kwogera ku Bakyagulanyi Ssentamu mu ngeri emutyobola n'okumalamu ekitiibwa bakikola ku lunaku mu wiiki mu mwezi ku mwaka naye nga ogenda okubatunulira bonna ne weebuuza lwaki tewali muntu wa ggwanga ddala ate atyoboola Bakyagulanyi Ssentamu naye abaana abasibuka mu Buganda Abaganda be basinga okulima empindi ku mabega ku Bakyagulanyi Ssentamu kubanga kyangu nnyo enkwezenge tuyina ekizibu mu Buganda mu Baganda one Abaganda tuyina obutaagaliza tulina enkwe tulina okunyoma akanyoomonyomo ate n'ekirala buli akusingako oba oyagala yabeerenga gwe ku level wooli kyekizibu kye tulina kati njala bategeeza mwena bannayuganda bw'olaba ng'omuntu bakufudde topic ku radio ku TV ku social media manya nti olina kyoli naye ate bw'ogezaako kulengeza omuntu akusinga ebiseera ebisinga wewunzika gw'oswadde kati ero mububaka njala buweereza abavubuka bano abasatu okuli Jenkins Mukasa okuli Kasuku ne muto wa Andrew Benon Kibuuka ayitibwa mwami mumanya amajage ne basigaddamu abantu bana basatu n'obubaka bwabwe ennaku zino zonna ndaba badisikasinga obuyigirize wa President Robert Kyagulanyi Ssentamu era nga basekera waggulu nnyo mayendo bagenda bana tukwate no video mpola njala soka kubuuza omukulu oli Jenkins Mukasa yasoma ki kyekibuuzo ekisooka njala kubuuza omukulu no Eddie Sendi yasoma ki era yakomawa Jenkins Mukasa wasoma ki era wakomawa Eddie Sendi wasoma ki era wakomawa Kasuku wakajja graduating mu byamawulire gwe tumanyi wasomako era n'ebintu bye biri ku internet tubiraba nengenda basaba ekigambo kimu muli basajja Baganda abakulidde mu Buganda kiki ekibakeezanga okudiscussing omusajja tabalina kataboogera nako nga mwono n'ekitibwa kino okumuvoola waliwo n'obukulu gwe bayita Moses Salimu gomanagambo gomanyiga babekol ekizibu kye kiri ekizibu kimu tasobola kugatta bwongo na lulimi ng'agenda okwogera era n'abamuwa interview mbasaba mba mugenda okuwa omukulu no interview musooke mumufunire musooke muno mugamba ajje n'ebbaluwa emulaga nti mutereevu mu ndowooza ne mbwongo olw'ensonga bw'omujja omubuuzeebuuza ebiri ebiseera ebisinga ebibuuzo binaabirya ate n'atomera yazze n'ayogera ebigambo ku TV amawulire gonna era aganubala Kyagulanyi Ssentamu ekyakifuula topic njagipitira buyitizi mu kukifuula topic ate kyavudde mu kibuuzo ne kifuuka kujerega naye njala sooka tegeeza bonna ba TV presenters ne ba radio presenters nti mu nsi ffenna kye tulwanira kibeera kintu kimu bakiyita qualification oba nsomye kulima kasooli nga qualification esobola okuntwala mu office yonna ennene ebeera qualification oba nsomye koosi yonna y'amawulire yaki as long as nti bwe bayita abantu abayina academic qualifications ezisobola okwesimbawo ku LC1 LC2 LC3 LC5 LC5 member parliament oba ku presidential status kitegeeza am qualified saagala kumanya course kijje nasoma as long as the basaba qualification nzirina ekimwandibadde mubesingako but ne mudda ku TV ne mutandika okulumba omusajja atabalumbangako
nga mutandika okwogera emboozi ezitakwatagana kino ngenda kibasaba bulungi nnyo mutegere bulungi nnyo abamu mwasoma naye ng'ate emirimu gye mukola si gye mwali mulina okusoma nagenza okulaba ng'omukulu ono Moses Saligo muyita Bebekulu atudde agamba nti ye yasoma PCM ate Robert Kyagulanyi Ssentamu yasoma MDD ebintu bino bibiri byanjawulo nabagenda tugende mpola bwe tuba tusoma okuva ku nursery ne tugenda ku primary ne tugenda ku secondary ne tugenda ku HSC gino gyonna mitendera P7 otula P7 nofuna certificate senior 4 ofuna certificate ne senior 6 ofuna certificate bw'oviiramu ewantu wonna nga totudde kitegeeza wava mu US school drop out wavaamu tewaqualify agenda ku level ndala kati discussion gye mutadde okulumba Kyagulanyi Ssentamu simanyi yasoma MDD oli naga nti yasoma PCM kati njala bagamba njala tegeza public ekintu kino temukiwabulira temukisharinga abakidiscuss ngako betumenti ba critique ba Kyagulanyi Ssentamu ekisokera ddala omukulu gwe bayita Moses Sali yaviiramu teyamala ko senior 6 yaviiramu ko senior 5 mu luzungu tugamba he is a senior 5 dropout yali akola kyetuyita omugattingano gwa subject gwe yali alina okukola ku senior 6 kyetuyita combination of subject kyetuyita PCM abeera physics chemistry ne mathematics abasoma course eno aba agenda kukola bosawo oba agenda kukola bwa engineer abasoma PCM kati mukulu bwogamba nti wasoma PCM that is physics chemistry ne mathematics then notagenda kusoma notasoma senior 6 kutula ibuzo kufuna certificate ya senior 6 nokoma mu senior 5 kiba kitegeeza you are not qualified tosobola kwesimba kuwa president wadde kuwa member parliament you are S4 dropout Robert Kyagulanyi Ssentamu natula senior 6 nagenda nasoma music dance and drama bwasoma music dance and drama kiba kitegeeza nti bwana bwe yakozesa senior 6 nagenda ku university nasoma diploma gye yakola gwe mulimu gwali mukola he is a musician nga besinga mu course gye yasoma muzanyi wa katembo wa filimu ngali mu course gye yakola bwaba ayimba ku stage munanga anyenya kugaliba enjole enyukuta 3 zonna ne zivayo bulungi music ayimba dance bwaba ayimba anyenya kugaliba enjole drama filimu tuzirabyeko nga azanya kati mukulu Moses Sali mu PCM physics chemistry ne mathematics gwe jogama nti wagisoma mu bikolwa byayo kiki waliolaze kikolwa kiki waliolaze mu PCM nti kino kye kyava mu kusoma PCM eno combination ya subject gyo kyasobola kutula ebibuzo kusomya 6 bino bibuuza gumbuuza nabali ba critique ba Kyagulanyi basatu okuli Edisendi Jenkins Mukasa okuli ne Kasuku mwabadonga muoza MDD music dance and drama worldwide the most richest people in the world apart from the manufacturers these are the artists omuli abayimbi abazanyi ba filimu abawandiisi b'obutabo abatontomi bebasinga obugagga mu nsi yonna ng'oggyeko ba manufacturers gwenjala kubooza akera ku macha no discussing Robert Kyagulanyi Ssentamu ne education background ye fena tunulira kintu kyuba nga tulina qualifications baga baba bayita abantu balina diploma abalina degree Robert Kyagulanyi Ssentamu ayingira that's why nti yesimba okuba president bebe cool bogati wasoma PCM nota tula senior 6 chida you are not qualified to go ahead and pursue either diploma or degree at any certain university worldwide tosobola wakoma mu senior 5 so okubuzaabuza abantu kwe mutadde n'okugireegerera mwandibadde mukomye okujegerera mu magache mulina okukola mwe abasiru abasatu 3 idiots abakola ku Dembe FM the morning show kumwe abadiscussing Robert Kyagulanyi Ssentamu who is equivalent to him ani eyenkana Robert Kyagulanyi Ssentamu politically tekuli no mwasobola mwenkana kumwe abasatu financially tekuli kumwe abasatu asobola mwenkana okitegera zemba waddekezo items 2 in fact mwandibadde mubeera nti omusajja aba inspiring okuba nti ye waali asobola okweyimirizaawo naye bwe mbanga temusobola kuba nti ani abamanyi
Mwabasatu ani abamanyi. Oli omula Jenkins Mukasa gamba muyimbi nenga wawulidde music we. Oyinza okwagala magujje tandika okuwoowola ebweru osobola okuwuliza empoola yayo than okuwuliza music we. Ono omulala yeyita Edisendi tetumanyi kituufu kyali ne boogera noonya biography ye ku social media oba ku social media wonna ne bwera ku Google tosobola kulaba education background ye na biki byakola. Ono Kasuku munnamawulire nnaamulege nnyini gamulimu okupracticinga kubanga siroza nti yasoma ku interviewing abantu no. Amawulire galimu specialization nti ngenda kubeera either muwandiisi oba musasi oba musomi waago. Naye talina specialization kyova nti akwata microphone n'agenda ate akole ajja amawulire ku bantu ye tasobola kukola mawulire ate agajja ku bantu. Kati nsaagala muddemu egeraganya Robert Kyagulanyi Center mu field yonna mu abasatu n'oli bebe kulwako kuba bayita abantu abalina qualification. Robert Kyagulanyi Center is ahead of all of you the three plus all your wokusatu senior 4 dropout. Okitegeera mwe muddamu wali mwalimu 7 yabawa system y'okujegera naye njagala olunaku lumu mumbuulize Muhoozi Kanyerugaba yasoma ki. Njagala olunaku lumu mumbuuze Janet Kebabazi yasoma ki abaleetera certificate yonna. Wano nga tugenda mu kalulu nababuuza Museveni amannya g'amatuufu yaani teyambala n'agoogera ne mbagamba aleete education background ye yajogera tagirina. Amanya gamanyikiddwa yeyo seeri tibahabulwa utabayisirwa era gegadde ku certificate ng'akola mu research akola mu state research era ge yingira ku University Dar es Salaam naye gy'atamala is a university dropout so naye yali taqualifying okukola ki kubeera president. Cut before if you want to compare Bobi Wine and the other political figures in Uganda, more especially those called Museveni's group, please tell them to bring out their qualifications. Mulisu come compare Robert Kyagulanyi Center. Kubanga Kyagulanyi asinga Robert Kyagulanyi Center Kyagulanyi asinga Yoseri obuyigirize. Kyagulanyi asinga Janet obuyigirize. Kyagulanyi asinga Janet obuyigirize. Gwe ngoyagala kujabagire kwata Museveni omuteeke ku platform Robert Kyagulanyi Center bawe interview. Kwata Janet omuteeke Robert Kyagulanyi Center bawe interview. Kwata Kyagulanyi omuteekere Muhoozi bawe interview. Bwe bataleta ambulance bona bajja nze nva ku social media. Kati mukulu mwabasatu ngaye mbagambye nti academically temusobola Robert Kyagulanyi Center, politically temusobola, musically temusobola, financially temusobola. So discuss bamugezeeko kwogera ku bantu abali mu level zammwe. Omuntu waba yakusukkako muleka agende mujja kuloga emyaka gye muli mugiroga. Kuma mwenna peetuula oba panetuula musigaziza emyaka 10 n'engi oba emyaka aga kano nabona bawadde obulamu mutandika okubanga temukyasobola kusaba mulimu wantu wonna. Nchiddamu musigaze emyaka 10 n'engi mubenga temukyasobola kuwandika application wantu wonna. Already Kyagulanyi gwe mumanyiira East Africa wonna bamumanyi era is an example abantu bayita ba inspiration figures okwetoola Africa yonna. Kati kambe kano kasapo gasinagenda ku kirala kansule tukwemuli Harvard University. Let's move on now and talk about his music. His musical style, I beg your pardon, let me take you back one quick slide. His musical style is known as Afrobeats. It's all about poverty and social justice. His nickname is Ghetto President, and this is a little bit because of where he grew up. But one of his songs, and that's what I want to take you to at this moment, caused quite an uproar back in 2016. This song by the name Dembe, which means freedom, he alleges that it was banned by the government. Of course, there was no confirmation by the government, but it definitely raised a lot of discussion because it spoke about freedom, and some felt it was a discussion around changing the status quo of politics in the country. That was in 2016. In 2017, he underwent a metamorphosis, and that's what I want to show you at this moment. Let me take you back there. So this is the man we knew before 2016, Bobi Wine, the musician. And this is the man who rebranded himself in 2017, shaved the dreadlocks, put on the smart suits, decided to get into politics, vied for the Chadondo East seat in central Uganda. He took it, and he immediately became known as a critical opposition figure right around the discussions around presidential amendments in terms of the limits. He was against it. Of course, the parliament passed it, but that's when people really began to pay attention to this man away from his music.
Okay, let's take a look at why we've been talking about him since the 13th of this month. He was detained in Arua while campaigning. The authorities say that he, together with other opposition lawmakers, led an attack which led to the stoning of the president's convoy. His driver was later shot dead. And of course, the ruling party went on to lose the seat in this particular by-election. It was taken by an opposition candidate there, that's Kasiano Wadri. And the authorities say that they found weapons and ammunition in his room. But he's not the first opposition lawmaker to be detained. He's not the first one to be taken to court. Why is his case so special? Why has his case drawn so much global attention? It could be because of Uganda's current demographics. And that's what I want to take you to at this moment. It is said that in this country of Uganda, more than 3/4 of the population is under the age of 30. And possibly Bobi Wine seems to speak or represents these young people. He has been described as a person with a magnetic presence, a skilled orator who, when he speaks, really draws the crowds. Some also say that he's a potential kingmaker. In the last 3 by-elections over the last 1 year, the candidates that he backed actually won. All right, let's learn a bit. Eyo TV ya East Africa erina Kenya gye besinze okubuli omusajja goyogerako. He transformed ku kyemumanyi ate bana abantu bali abantu babiri. Boyogera ku Bobi Wine kumwe tekuli asobola muyimiriramu. Ate boyogera ku Kyagulanyi oyo mubuuze mu 7. Mu abantu basatu njagadde bategeeza. Mulina okwawula ekitakambaga wakati w'epera n'entula. Omuntu aba yakuleka aba yakuleka. Mumufudde topic daily basis mu discussingako mu buli kimu kye mwagala okukola mu kikole ne jala bategeeza kigambo kimu ensi ebalaba. 1 Robert Kyagulanyi sentamu ng'omuntu ayagala ensi ate kati takyali ku levels discussing wa ku TV nga muli bakozi ye takyakozesebwa ataakozesa bukozesa nkiddamu Kyagulanyi takyakozesebwa ataakozesebwa bukozesebwa Robert Kyagulanyi sentamu takyakola wabula akozesa buki akozesa bukozesa yeti segwanga damba mu public tekuli yali alaze mwana wadde omukazi okujja ko Edison yakola embaga erubaga abasigadde ababiri teri amanyi mukazi wamwe teri amanyi mwana wamwe teri amanyi omusula teri amanyi ki nene mukera ku musajja ne mumutandiko muvuluga mutika ku levels za mu lwaki mwagala nnyo okusa omuntu gwololeza wobeera. So njala bagamba sibavumye njala bagamba mbekwe mukoma nga mumanyira omusajja ono kubanga je y'abantu bangi nnyo batadde mutasobola kukola amute musobola kuliisa mbo makaga mmwe mumanyira omusajja amute musobola na kwegulira mafuta mu motoka mukuba luseke mumanyira omusajja okitegera omusajja akoze investment zenga talina gwa government njala kunyambako ne mumanyira kale njala bagamba kintu kitono nnyo omusajja mwesonyiwe mukole emirimu gyammwe gye mwasoma mawulire kubanga simanyi tukonno ku mwenda bakola kwa basatu kuliko okujja koyo kasuko abasigadde mu nate mukolifying kukola ku radio kuba temusomako ku mass communication oba journalism mwakuba bukubika jine mugenda mbeeraawo mufune emitwalo 7 ku kakadde somwe umbozeeko awo nvudde wonno saagala kulwawo njagala genda ku information endala. Leero tugenda kubesinga ku videos n'ebbiri. Zengendo bazanyira mwali muzirabye ko ngenda zana layisinga bulungi. Enkola yo Museveni gyakola. Asindika omuntu najja n'akwononera erinnya n'alagala akuteeke mu kirasi wayagala obeere. Ekyo ne kigaana. Tukireewonye nti abasajja bangi nnyo baagadde okutyoboola Ssaabasajja Kabaka omufuula bo kye baagala abeere. Wano abakungu bonna b'Emmengo okuli ne Wasanya Kalo Charles Peter Mayiga Kawenkene Mr. Alaje ye Katikkiro asose mu Buganda nga bavoola n'okuvuma Ssaabasajja Kabaka n'atagula kuwadde n'omusango n'omuntu n'omu n'atasobola dde okuwaabira abakatikkiro abasooka bonna baakyalinyinga abantu abo kati kisoboka nzajja n'awalwanira obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'okubeerawo kwe n'Obuganda ate bagamba nze nzivoola ekigambo okuvoola sekitegeera njagala ku challenging oba kusoomooza Mayiga n'akabinja kaakali Emmengo ne badda byabufuzi abamu ani yali avuddeyo mu kyanga lubanga lwa Mindi n'avumirira ebikolo by'abasajja bali ku social media abakozesa TV ne radio okuwembula n'okuvula Ssaabasajja Kabaka tewabangayo mubatya tembi mwagala kunga nti mulaba TV oba tebabyogera ku social media tembiraba ani yali avuddeyo n'akola post wadde ku social media oba ku Facebook oba ku Twitter oba kukyogera ku TV kuba ne TV mwina zaabwe ani yali avuddeyo
kati nze avaayo n'abantu bannange okugira ku mbeera embisa basajja kabaka gyayita muga ati nzivuula ekitegeeza abasinga obuli temumanyi Luganda temulutegeera kati njagala mbazanyire video zino ebbiri naye bifo nga sinnazizanya njagala nsooke mbalaga obubaka buno tulyoke tugende mu maaso ku video bulungi yatuleese. Ndowooza nsooke nzanye video zino kwemba nsinziira tugende ku kinyusi kya video njala muwuliriza omwami ono Museveni ateekawo obukookolo bwe ne kajja kayisa message naye nga message ekoogera kayina ekintu kye kasindika naye nga sidanyazanya video eno njagala musooke mulabe maapu eno eraga Obwakabaka buli butaano obwali bumanyikiddwa mu Uganda. Kuliko obwa Busoga, obwa Buganda, obwa Bunyoro, obwa Toolo n'obwa Nkole. Maapu eno bwete bwesoma. Mugira bulungi nnyo Obwakabaka obwo butaano. Njagadde nsooke mbalage maapu eno Obwakabaka obumeka? Butaano. Era buli kamu nga kalina wakatudde Obwakabaka obwo. Video gyala tugigende mpola ng'abali akatogo. Muza mukitegedde bulungi nnyo. Kati tutandike video n'akasajja kano buli omuntu Museveni bw'asindika okuvvoola Obuganda muwulize bulungi nnyo mbatwala mpola video yali ya bwongo yakutwala mpola obuddeyo kulwanirira Omuganda yakyatudde ku right zaffe ng'agamba tabayima tebaliwo kubanga manyinga yatutudde ku mutwe ku kabaka waffe eri gye batuula nga babatikira nga tudde waggulu ya Bemba tunoonyereze Bemba Musota yali kabaka wabaki yali ensi yabaki teyali yabalaawe kakati kiri kyo tukomewo ku kino kyo kya muzeeyi kyo bayita Kasaka batuula n'amugamba ati nze ngenda kukukoma ugamba buzzukulu be tuli banyambe tulwane tuwangule tuzewo engoma omugambe kyali kiriwo kwali kuzawo engoma y'Omuganda n'Omuganda kubanga ono bamuyita muzangoma tekikomaawo naye n'amala n'azawo n'eno ngoma gye yasaanyawo Abaganda bajjajja be basaanyawo okitegedde naye Omuganda bwe bamala kuzayo engoma ye ngo muze bamaze kuwamba Omuganda kye twasookerako kyekiri kye nakugambye Omuganda tasobola kutuula ku Namulondo nga batali olunyiriri lw'omuyima kyolaba muzeeyi yaliwo nga bateekako Omuganda sawa zino bwe baba tugamba ngo ffe tetuli bawano tulinze bwe batuuza Ssemakokiro bajja kulaga engoma gye banywana nabo bajja kujjayo teekayo engoma ki banaleeta omunyolo gwe bagamba ngo akabwa kabi kaba kanyolo era kinkoze bulungi okwogera ku Ssemakokiro wanga simanyi obuuze nakaba bakabaka bali bonna oboogeddeko ati simanyi Ssemakokiro yewaddako ate yo n'akwogera kooki yazze kola ki anti kye bayite kookiro anti kale okitegedde Buganda ejja kuba yeekookirira mu lubiri lwabo eri ebuddu kubanga ono bamugamba yegwe muzangoma anti kuba kwekuukirira wamu kwekuukirira wamu ne musibirira wamu Buganda ejja kuba kyolaba wali ekitegeeza Ssemakokiro bw'ajja abayimba muba muweeredde ddala abayimba oba temukyalina banange tulinze kuraba oba batuuza Ssemakokiro nga tulinze kuraba Obwakabaka bwo bwegasibwe beegatana kubanga luli Obwakabaka bwaffe ennyumba yaffe erunyiriri mu Bwakabaka baffe nga bateekako ono Mutebi bamuteeka ku Namulondo ennyumba erunyiriri lwaffe yaliwo ng'ekiikirirwa ako kabazanyira akala mayi omugenzi Erimani Bafudde yagamba nti anaagwa eddalu asooka kwerogoza akakubiri kakano tulina Obwakabaka bwetubanja wano bw'obujjajja butaddeko buno Bwakabaka bwonna nakugamba etu Bwakabaka bwankole buli makati y'omukiga n'omuki n'omuhima yaliwo nga tukolera wamu okitegedde kakati kyolaba twali tugamba ati bwe tuba tutaddeko Obwakabaka bwakwegata gwe mukiga nawe tujja kugwa Obwakabaka bwo weetongole ng'ensi si bino byakwegata
naffe tusigale wano ng'abayima mu bwakabaka bwaffe wano weetulangirirwa ngo tuli balangira yefe basaabagabo wano mu Buganda wano ku mbuga y'Ababanda mu banda b'ensi okitegedde kakati ne tusigala tugamba ti tusigaza ne tugamba tulisigaza ensi ya Rwanda ensi tajja kuba mu bwakabaka kubanga obwakabaka bwonna bwakwegata tukoze obwakabaka bwakwegata eri tebujja kubeerayo eri byokwegata by'omuyima n'omukiga byali bikoma wano eri tujja kubeerayo ensi yogera olulimi lumu ng'etalimu n'ebyo by'obwakabaka n'amatribalism kyorabe yava wano yadukira mu buzzukulu ng'ayagala akomewo mu bibye kyoraba tusanga n'ebitundu za Masaka okitegedde kakati Mutebi bwe yatuula ku Namurondo bwe yajja wano yateesa ne bamugamba ti ogenda kuba muzangoma Omuganda kyekintu kye yali akaabira kuzzawo engoma ye ne bamugamba ti kiki kyosinga kwagala nsinga kwagala engoma yange kiba kitegeeza kyo kyosinga kwagala n'abalala nabo kibaluma kye baagala n'omuyima ayagala kuzza ngoma ye webale nnyo ng'agiddiza kakati kono yagiwamba onagamba ti omuyima mulangira ondangirira otya ng'omulangira kw'eryo ttaka kiba kitegeeza olina ebyokweka ondangirira otya nga Ssaabagabo kiba kitegeeza nze alina omugabo kw'eryo ttaka omuyima talina nze sisobola n'okufuga Omuganda yawawamba omuyima kati saawa eno wenjogerera kati Omuganda bw'aba yakuwamba nzikiriza naye omuyima talina wuwe yasobola kukolera bibye talina wuwe kubanga ennyumba ye gye bagiwamba kyoraba neyo wonna babasaanyawo gwe bw'obugamba ng'obava eri nga nabo babasaanyawo avaawa tunoonyereze gy'ava kubanga omutunula n'ogamba nga ava eri e Rwanda ekiwoke avaawa omuzukulu ovuddeyo okulwanirira okisanga Uganda wokka bannamawulire naddala mu abasoma ba YouTubers bwe mubanga mugenda okuleeta abantu ku programu nga zino sooka omanye obuvobola obuddo ensibuko y'omuntu entegera yemiridde etya amaze ebbanga kinga talya obwongo bukola bulungi kubanga omuntu okwogera ku bintu byatalinaako omutwe n'amagulu kwegamba ayinza okuba nga bamusanga ng'ava butabika ng'ebintu bye badde alootako kye tuyita illusions nga badde aloota ku bintu bino najja buzi n'abyogera naye nga bwe Museveni akozesa abantu bangi nnyo okwogera ebigambo nga bino okussa wansi obwakabaka bwa Buganda abantu bano bangi nnyo gye bali naye nga bwe mbagambye nti ensibuko y'ebizibu byonna okumala eggobe mu kibya kuukuno wano kano ke kamala eggobe mu kibya ezo video bazikola njagala basomera ekintu kino kikino kakibatere wano kirimu kyaso kenkiteke bwentu mulyoke mukire bulungi kirimu the London Gazette published by autograph kikyo kiri mu London Gazette kati kansoke mbasomere akanyomero kano kokka akakamyufu kokka kengendo basomera kokka then mulyoke mutegeere ensi nti Museveni agituusizza ku kika ky'okuba nti ye yasooka gamba muchwezi kati muhima kuga obuzibwa tugenze mu maaso njala tugende mpola gazeti eno yawandiikibwa olunaku lwali lwakubiri ng'ennaku z'omwezi 19 omwaka 1894 ekiwandiiko kino kyawandiikibwa lunaku lwali lwakubiri ennaku z'omwezi 19 omwezi gwa mukaaga omwaka 1894 yali esoma etya kino kigenda kujja obu video buno naawe yakwata video zino njagala ate nawo updating Windows zo mu mpola kyetuyita obuvuna obuddo bw'ensi Uganda ne Buganda njala bategeeza n'ebitundu byengendo basomera mugenda tegeera tutandise bwe tuti ngenda kasoma mu lufuutifuuti nkabaddize mu Luganda kasoma the Foreign Office June 18th 1844 eriwo office ekwasaganya ensonga z'amawanga amalala ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'omukaaga 1894 tukagenda empola. It is by notifying the public information that under and by the virtue of the agreement kagenda bwekati nti office ekwasaganya ku nsonga z'amawanga amalala
eri wano kubategeeza n'okubawa information eri abantu bonna mu buyinza obwateekebwawo ne ku ndagaano eyatuukibwako ne tuyongerayo oba kankaddemu wali wonna. It is by here notifying the public information that under and by the virtue of the agreement concluded on the 29th May 1893 between the late Sir Gerard Poto and Mwanga, the King of Uganda, the country of the ruler is placed under the protectorate. Bakugambye nti okusinzira ku information gye baagala okutegeeza ensi n'abantu mu lukuŋŋaana olwatuuzibwa era ne lufundikirwa ng'ennaku z'omwezi 29 omwezi ogwokutaano mu mwaka 1893 wakati wa Sir Gerard Poto ne Ssekabaka Mwanga kabaka wa Buganda era ensi egyo baali bayita Uganda era nga yali agifuga nti ensi eno eteekeddwako obukuumi era obukuumi buno ng'agenda ogibuwa ye Nnaabakyala wa Bungereza Queen Elizabeth ono eyakafa n'azuukibwa. Ekigambo protectorate kitegeeza bukuumi nti oba omuntu akuprotectinga. Mujjukire ensi nnyingi nnyo mu nsi yonna Bungereza yazikolonizinga nezijjako obuyinza na buli kimu netekinga over netwala buli kimu kizikwatako. Wabula Buganda oba eggwanga Uganda lyakuumibwa bukuumibwa. Kiki ekyaviirako eggwanga Uganda okuumibwa oba Buganda okuumibwa kyali bwe kiti? No, sikansoke malirize akantu kano ka article ndyoke mbabuulire. Obadde tugenda gikwata mpola. This protectorate compromised the territory known as Uganda proper, bounded by the territory known as Usoga, Unyoro, Ankori, and Koki. Bakugambye mu ndagaano eno yatuukibwako wakati wa Ssekabaka Mwanga ne Sir Gerard Poto yali aliwo ku olwo ku lwa Queen. Batuka ku ndagaano eno nga bagenda kukuuma eggwanga Uganda eryasangibwawo oba eggwanga Uganda naye nga lyali lyetooloddwa ebitundu bino wammanga omuli Busoga wano bagiyita Busoga, omuli Unyoro ffe gye tumanyi nga Bunyoro, omuli Ankoli ffe gye tumanyi nga Ankole, Wepode Koki. Kati wano wenkudizaayo ku kifaananyi kiri kyenkulaze. Kino kyekifaananyi kino kyenkulaze tuli mu byafaayo era kino ekifaananyi kikulaga nti Obwakabaka obwaliwo kwaliko Busoga, Buganda, Bunyoro, Tooro ne Ankole. Kati mukulu ono mu video zayogedde muwulidde ebintu bingi nnyo byayogedde bikwataganira wa n'endagaano eno kuba bino byonna ebitwabagamba nti gyebiri ebungereza babiterese bino byonna gyebiri ebungereza babiterese eno gazeti ya 18 eno gazeti ya 1894 ompulidde bulungi ya 1894. Lwaki Buganda yali protectorate? Na wano kansoke nkuteeke obulungi osooka otegere olabe map eno oba endagabife eno. Endagabife eno ogiraba bulungi nnyo gye tuyita map eraga ebbendobendo ly'amawanga gana 3. Ebbendobendo kuliko eggwanga erya Tanzania, Uganda ne Kenya. Naye amawanga gana 2 gaali gakolonizingibwa era nga gaatwalibwa kankusomere. Eggwanga erya Kenya lyali baliyita the British East Africa Kenya. Eggwanga erya Kenya lyali liyitibwa the British East Africa. Eggwanga erya Tanzania lyali liyitibwa the Germany East Africa. Uganda yali Uganda yo ng'ensi ng'ekuumiddwa bukuumibwa. Ekyo kye bayita protectorate, okukuuma. Lwaki Uganda oba Buganda yakuumwa bukuumwa? Ekisookera ddala omuzungu agenda okujja yasanga eggwanga Buganda
oba eggwanga Uganda nga lirimu obwakabaka. Obwakabaka buno nga bulina emisingi egy'obukulembeze, obuweereza n'okukuuma amataka gaabwo. Kyamuwa nnyo obuzibu okwagala okuteekawo amateeka ge n'ebiragiro. Muno mukimanyi bulungi nnyo nti omuzungu, olutalo lwali wakati w'omuzungu n'obwakabaka bwa Bunyoro, ekyaviirako ne Ssekabaka oba kabaka wa Bunyoro Kaabaleega okuwaŋŋangusibwa n'abakabaka abalala okuddusibwa okufulumizibwa nga bafunye resistance mu bintu omuzungu byali ayagala okukola. Kino kitulwata ludda wa era kituzaawa. Wandibadde weewuunya ebitundu ebirala bya Uganda biri ludda wa ku maapu zino ez'emyaka emikadde. Naawe ojja kyewuunya kyetaagisa oddeyo some ebyafaayo ojja bitegeera. Wano we wali okulira Kombeso wani. Omuzungu ono bwe yagenda akolonizinga ensi zino zonna ezitali Africa yokka n'amawanga amalala, yali afuna olwererezi engeri yagenda okutemwamu empenda okubanga agaggawaza ensi ye nga yeddiza amataka ago nga balimirako bateekayo makampuli bisinga buli kyonna ekivaayo ebitundu 8 ku buli 100 bidda Bungereza. Ensonga lwaki Bungereza agaggawala ebiseera ebyo nga terina. Mwenna bazzukulu ba Uganda, aba Buganda, aba Bunyoro, aba Busoga, ensonga lwaki nateekawo programu eno ebuli Mbulange Mmengo abasinga obungi batategeera era ebalumya omutwe kubanga tebamanyi buvunabudde bwa Uganda na Buganda Bunyoro Busoga. Bano abasajja bajjajjaffe ba Ssekabaka bayimirirawo ku lwaffe okubanga tetuli mu ntatta yakubanga tetulina nsibuko, tetulina buwangwa na nnono. Omuntu atamanyi gy'ava era tamanyi gy'alaga. If you don't know the history, if you don't know the history, you're not going to know the future. Boba tomanyi byafaayo era tojja kumanya bigenda maaso. Boba tomanyi byafaayo togenda kumanya bijja kudda maaso. Olina kusooka kumanya byafaayo byo n'olyoka omanya bigenda maaso. Kati ba Ssekabaka abaafuganga Busoga, Buganda, Bunyoro, Tooro, Ankole balwana nnyo gwe okufuuka kyoli okubanga okyatotoli mmomboze ku nsonga zitya. Baafuuka bakastodiani, bantu bangi baafa okulwanyisa omuzungu obutatwala Uganda ng'ensi yaabwe. Mujjukire mukayuguma kaliwo mu ntalo ez'amawanga. Eggwanga limuyita Israeli lyali ligenda teekebwa mu kitundu kye bayita ekya Kalamojja. Era abasajja n'abakazi Abannayuganda baalwana okulemesa omuzungu okukola ekintu ekyo. Nkiddamu eggwanga lye bayita Israeli lyali ligenda teekebwa Bunyoro mu region y'e Bunyoro libeera olisisire. Abasajja n'abakazi ne bagamba kikafuwe era ne balwana tekyabeerawo. Yogayoga nga bagenze eri mu Palestine kati gye bali mu kuwamba amataka g'abantu. Ekyo no tekiwona. Kati mwandibadde mwebaza nnyo okuba nti ba Ssekabaka ababuli bwakabaka baalwana entalo okuba nti Uganda tefugibwa. Kino kivudde wa? Kino kivudde ku ngeri abantu bano ate kano ke kabonero ka Uganda akaasooka. Abadde tebakamanyi ng'oggyeko ziri courts of arms babateerawo. Ke kana akabonero ka Uganda akaasooka nga tebanakola courts of arms. Mukategedde bulungi. Obwakabaka buno buli bwakabaka bulina bendeweera njibalaze bulungi nnyo, buli omu agitegedde bulungi nnyo, bendeweera mugitegedde bulungi nnyo, bendeweera y'obwakabaka obuliwo. Bino ebitundu ebirala obwakabaka bwaliyo nga leete bunyega. Tugenda mpula ku programu ya leero kubanga saagala saategedde saawulidde. Tutandise bwe tuti. Bakugambye before the independence from the UK in 1962 nga tetunnafuna bwetwaze okuva ku Bangereza mu 1962, Uganda was not a country, rather a loose grouping of ethnic tribes. Bakugambye nga tetunnafuna bwetwaze okuva ku Bongereza mu 1962, Uganda tebyali ggwanga. Okujjako yali ekintu ekiri awo ekyali kifumbekeddemu abantu ab'ebika ebyenjawulo nga basinzira mu mawanga gaabwe. With an equally large numbers of system of governance. Bakugambye nti gurupu zino ez'abantu abaali begabanyizaamu mu buwangwa bwabwe
zaali nnene nnyo era nga balina enkola eyaabwe ey'obukulembeze. The large such groups in Uganda as a sub-kingdom within Uganda, which has its own monarchy, the Kabaka of Uganda, shown below bakugambye nti mu bibinja bino by'abantu byali ebiyitirivu mwe mwali ekibinja eky'Abaganda abasangibwa mu Buganda nga kyalina n'Obwakabaka obwakyo era kirina n'omukulembeze ow'oku ntiko kabaka era nga bamukulaze mu bintu ebyo ng'era kyo kino ekibinja kyali kisiisidde wakati w'eggwanga Uganda era nga n'ekibuga kyakyo ekikulu ye Kampala. Era wano ekibuga Kampala Yoseri yagezaako n'akabijja kono kembagambye ak'abasajja ababbi ne baagala okujja ekibuga Kampala mu tekiri mu Buganda ne tumuga bwana akitwalya mu Lubbalo tetumanyi tugenze mu maacho. The occupies the central region of Uganda, including its capital, Kampala. Following the independence, Milton Obote became the executive prime minister, with the Kabaka of Uganda, Mutesa, becoming the ceremonial president. Within the few years, Obote became implicated, together with his deputy commander of armed forces, one Idi Amin Dada, in a plot of smuggled gold, coffee, and ivory out of the Democratic Republic of Congo. Bakugambye bati nti mu tundu lino erya Buganda erisangibwa mu Uganda ng'era ekibuga kyali ekikulu ye Kampala butyo munnange bekwanya ne bafuna obwetwaze buno bwabakwasibwa gavumenti ya Bungereza era kwolwo omumpembe Milton Obote n'afuuka prime minister oba n'afuuka katikkiro ow'obuyinza nga Ssekabaka Frederick Luwangula Mutesa owokubiri n'afuuka omukulembeze ow'emikolo. Naye mu myaka bitono nnyo Kawenke ne Milton Obote n'alabikirwako mu mivuyo ye neyali amyuka omuduumizi w'amagye omukulu omugenzi Idi Amin Dada mu kubba ebyamaguzi gaba ng'omuli golodi, coffee, ivory, amasanga mu ggwanga la Democratic Republic of Congo. Kitegeeza Congo tebagibbye leero bagibadda kuva dda. Refusing to blow to any investigation, Obote acted swiftly, sure his power, and suspended the constitution, declared himself the president, and he ordered a state of emergency. Within many former cabinet members being arrested and detained. Bakugambye nti olw'okuba nti Ssekabaka Frederick Mutesa ye yali president, bw'amala okutegeera ebivuyo gy'abana okuli Obote ne Idi Amin bwe balumba eggwanga lya Congo ogenda okubbayo ebintu omuli amasanga, emmwanyi, golodi mu ggwanga lya Democratic Republic of Congo, ne bagaana okubanoonyerezaako ku mivuyo gino olw'okuba nti yali prime minister wakatikkira alina obuyinza ng'ate mukwano gwe Idi Amin yali omuduumizi w'amagye. Banyooma ebiragiro era butyo ne beeyambisa amaanyi ge balina ne bagoba constitution yaliwo mu biseera ebyo era ne balangirira akaseera ye kennyini neyerangirirako nga president w'eggwanga Obote era n'alangirira akaseera ak'akazigizigi ekyaviirako baminisita okwatibwa era n'okusibibwa. Ebyo nno bye byatuukawo ne boolaba nga embeera egenda mu maaso. Naye kiki kyonna ekyaliwo wano? Ekyaliwo wano kyonna kyali nti Milton Obote yakozesebwa abasajja bazungu okutandika okwefuulira Kabaka Mutesa n'okwefuulira Buganda, kubanga mujjukire obwakabaka bw'ensi yonna Bungereza yali yagala ofuuke super power, era y'ensonga lwaki yekyalina obwakabaka obukyali active nga buwa amateeka n'ebiragiro, wadde n'abantu abali Bungereza balabanga prime minister akola ennyo ne ba MP bano kigumaazanga ente efuuwa mu kyoto oba eri enkoto w'ekyoto, obuyinza bwonna busigala eri Queen oba kati Charles Kabaka aliko. Bino byonna bisigadde byakuzannyamu wano ng'abaana banaazannyira mu ddiiro naye nga tebamanyi sukaali gy'ava, tebamanyi matage gye gava, tebamanyi na muto waabwe abazzeeko atya. Bo balabira obulabizi nga muto waabwe bamuzadde bamuleese. Kati nammwe abali ebungereza mutumukiraba naye ng'obuyinza buli waani? Buli wa Charles. Tewali kyakola oba tewali gavumenti kyekola nga Charles takkiriza oba Queen takkiriza, mutegedde bulungi nnyo. Kati Omuwongereza yafuna ekinugu kuva dda ng'ayagala kutwala ttaka lya Africa naddala lya Uganda. Yalina okulekawo Obote okutandika okukola obuvuyo buno bwonna bakole ekintu ekyo kyonna ng'ekibalwanyisa ekintu ekyo
kubanga baagala obwakabaka buno buveewo kubanga obwakabaka bwali bulina system ekulaakulanya abantu bonna kirindi Burundi gumu ate nga obwakabaka buno bwali bufugira ku nfuga eyebifuga eyokuba nti obufuzi buno buva ku mutendero gwa wansi nga buli omu aweereza ggwanga lye so si kweyagaliza ng'obukulembeze buno obyo by'obufuzi. Mu kusookera ddala mu Uganda waaliwo obufuzi obwa monarchy bwakabaka. Omuzungu n'aleeta politics oba obufuzi buno obukulembera prime minister ekyo tuyita politics. Era gye bwagenda busembera ne wajjawo kye tuyita multi-political party system of governance. Awo bwe babiramu ekituli ffenna okutwawulamu. Ne wajjawo kabaka yekka, ne wajjawo DP, Democratic Party, ne wajjawo People's Congress Party, that is UPC, ne bibiina ebirala ne bigenda nga bijja. Kati automatically abantu abali mu Buganda ne Uganda buli omu bali bamaze omutematemamu nga buli omu alina ekibinja kyagendamu ekyo by'obufuzi we tutandikira ono Nakafodongo nyama ya makafu okwawula mu bantu omungereza kye yali ayagala okusaanyaawo buli kimu. Kati wano we wali abantu abali mu diaspora ne mugenda ne mufuna obutuuze ne mwerabira nti bajjajja mu balwanirira ensi yammwe. Nze kimwanyisa yose line ka group ke kubanga ke ka group omungereza ke yakozesa obote bwe yalemwa okusaanyaawo Buganda wadde yalumba olubiri n'alusaanyaawo ng'akozesa Amin ne Museveni. Era yalemwa okufuna abantu abakola kye bamumaliriza omulimu guno kwe kuleeta Yoseriti Bahabura Otabusira mutano wakalekeze amaliriza omulimu ogwo kumbe yali asomesa sitaani. Museveni jala kubuuza ne ka group ko kano akabanyanda kana akatono ko olimu kubanga nagadde abanyanda bona si babi. Bwajja mu Uganda ebitundu bingi bya Uganda byakwesamba. Muno mwe muli n'obwakabaka bwankole bwogamba ati gyosibuka baagaana okuyamba. N'ogende bunyo ne bagaana okuyamba. N'ogende to ne bagaana okuyamba. Mu Northern Uganda wali tosobola gendayo kubanga wali tokulidde era nga tomanyiddeeyo. Abantu abakuyamba bali basajja n'abakazi Baganda. Naye njala kubuuza gwe ne gurupu yo mwajja obusungu ki ku bantu Abaganda bwe muli mukutta n'okutigoonyi n'okujja ku mataka obusungu mwabujja luddawa? Kibuuzo kyennyini neebuuza buli kaseera. Mwajja obusungu ku muntu ayitibwa Omuganda naye nga yakuleeta mu ntebe w'otudde ye yakusenza. Njala kubuuza gwe omuntu omulala akeera ku makyala ovuma Abaganda. Njala kubuuza kitundu ky'ekirala ky'eggwanga gy'osula n'ogenda n'ogula ettaka n'otuulayo n'ozimba ennyumba n'associatinga n'abantu oba ne mukolera mu kitundu kya Buganda. Naye Museveni obusungu njala kubuuza ensibuko y'obukyayi n'obusungu ku bwakabaka bwa Buganda n'Abaganda ogijja luddawa? Omuntu ajja kubuuza ekibuuzo kino ogijja luddawa? Bazzukulu ba Buganda bonna obasse abala bali mu ntaana amatako gatutte bali makomera ng'omusango tewali gwa bya bufuzi. Politics muzannyo gwe mutula ku mmeeza ne mwogera ideas oba ne mwogera ebigendera byammwe. Abalonzi ne basala wani ayogedde obulungi ayogedde ensonga ne bamuwa obulu n'abeerako ku bukulembeze. Ne gwolowooza okwata emmundu osibe otte ogenda kusigala na ki? Era ojja kukomekkereza nga badikiteeta abalala bonna babadde mu Uganda. Ekyokulabirako eruweero abantu abasoba mu bukadde obutaano baafa mwawandikako emitwalo 5 oba emitwalo 8 bonna ne bazzukulu baabwe kati bali mu makomera. Obusungu obujja wa kyembuuza ojjawo obusungu ku Munnayuganda ng'abalala bonna b'ogamba nti gy'osibuka baakugaana okulabirira dde okusapootinga abazzukulu ba Buganda n'abaana ba Buganda bakulabirira. Obusungu obujja luddawa? Kyensooka okubuuza. Era gw'osuubidde abaana bo bagenda kudda luddawa? Bazzukulu bagenda kudda luddawa? Obudde kintu kitono nnyo. Nakulabye nga weesimbye ejjaali ng'ebitala by'oku City Square ng'otunudde mu kesikeeti ya Keith Muhakanizi naye naawe ng'okubamu ekifaananyi nti essaawa eneetera otuuka. Naye bano booleka emabega ogenda balekera ani?
okyayongera busungu ku bannayuganda naddala abaganda. Ssaabasajja Kabaka singa teyava Bungereza nga mumudyesediesa ajja abeegatteko ayogere n'abaganda, olutalo wali ogenda ddujja waani, wali tolina wogenda kujja lutalo. Sooka otule mu katebe kaako ng'oyambadde engatto zeezo ne mukyalawo nga mutudde mu ntebe eyo, musooke mwetegereze gye mwava n'abakyala ababeererawo. Mwandibadde temutta baana ba Buganda, mwandibadde temusosola Baganda, mwandibadde temuccunya Baganda wadde okutta Omuganda n'omu n'okutta Munnayuganda okujjako okukwasizaamu okukulaakulanya eggwanga Uganda. Kati gwe omuntu ali mu diaspora, ensonga lwaki nnemedde nnyo ku kintu ky'abacustodians naddala abakulembeze ab'ennono nti be batukuumye okubanga weetuli era nga tulina obuvu n'obuddo. Ensonga lwaki balwanyisa obwakabaka buno kubanga bukyakuumidde abantu ku ttaka. Bwe bakubuulira history na buli kimu obulamu engeri gye bagenda mu diaspora, weewuunya engeri bannaffe gye bagenda ne bawangirira mu diaspora mu America, Canada, Bungereza ne mu Europe. Jo okulwokusatu nazanya voice note y'omukyala ng'ali Norway n'ababulya system weri. Olwaliro voice note gyengenda okusembayo okuzanya ku mulundi guno, njagala buli omu ogiwaamatu ogiwulirize. Oba oli mu diaspora, oba oli Uganda, olyoka otegeera omugaso gw'Obwakabaka, olyoka otegeera omugaso gw'abakastodiani, olyoka otegeera omugaso gw'ettaka. Era olyoka otegeera lwaki Yoseeri yeesibye ku ttaka kubanga ayagala kukola kye tuyita monarchy ye. Kati yakyusizaamu system. Luli munnange baganda be abakabinja akakaaba temubadde abaleetera mu bus, kati babaleetera mu coaster, zino zituyita minibus nga ziri tinted, zitambula wakati okuva ku makya ennyo n'akawungeeza ennyo mu kayisa nnyo nga zigenda okwetoola eggwanga lyonna. Takyabatambuliza mu bus, kati abatambuliza mu kaki, abatambuliza mu coaster eziri tinted. Ekya bus twamwabya n'akivaako. Kati eno ye voice note gye njagala mbazannyire egenda kuba ddakiika 10 nenjagala buli muntu ali mu kintu kino owulirize voice note eno before nga sidagizanya. Omuntu yenna ng'obaddewo okuva mu 1962 n'olwaleero nga toweza myaka egyo naye nga wasoma ebyafaayo, wasoma political education oba history wa Uganda. Omukulembeze yasooka yali Ssekabaka Frederick Luwangula Buteesa, najja nga asikibwa abantu bonna naye nga tuli omusaayi tetufunako obukulembeze bwa kukyusa mirembe era nakati ndaba nga kyetwolekedde. Emyaka bajjajjaffe gye baasomera ebitabo na biki bakoledde eggwanga era mwagala tugamba tetulina mbongo busobola kukyusa bukulembeze nga tewali kuyiwa musaayi. Njala babuuzaayo Ssekabaka Daudi, Ssekabaka Frederick Muteesa, mukazi weeki, mwana weeki eyeetaba mu byobufuzi? Taliiwo. Njagala omubuulire Milton Obote, mukazi weeki, mwana weeki eyeetaba mu byobufuzi? Njagala omubuulire omwana w'obwamiire, mukazi we eyali yeetabye mu byobufuzi nga minisita oba ng'ali political active? Njagala omubuulire omwana wa Godfrey Lule, wa Yusufu Kironde Lule, mukazi we eyali yeetabye mu byobufuzi? Njagala omubuulire omwana wa Godfrey Lukongwa Binayisa, mwana ki oba mukazi we yali yeetabye mu byobufuzi nga ye president? Njagala omubuulire Paulo Mwanga, mwana ki oba mukazi we eyali political active era nga minisita oba nga member of parliament? Njagala omubuulire omugenzi Tito Okero Lutwa, mwana ki mukazi we eyali political active ng'ali mu office eyo? Taliiwo. Ne bwe tumasomesa ekigambo kye bayita occupation, omuntu okweddiza ensi agifule monarchy, bwe tubasomesa mugamba ono byasomesa tebiriyo. Mu ssemateeka wa Uganda tekikkirizibwa. Ne bano bakikola okuba nti balina mission yammwe gye mutannategeera nti abasajja balina bye bakweka. Kwe kulaba ng'ono omwana essaawa zino mutamiivu atambula eggwanga lyonna. Mu constitution takkirizibwa. One, akyali mu magye takkirizibwa kutambula dde okkuba laale. Mukazi w'omukulembeze takkirizibwa dde okufuuka minisita dde okufuuka chairman of C5. She's a housewife. Gendako mu America, gendako wa bakulembeze balina abakazi nga siba minisita sibaaki waki mu Uganda, kubanga bano baguluminga bintu byabwe baagala bibeere. Kale nga nvudde waawo kubanga baagala kweddiza ttaka. Wuliriza voice note eno egenda kumalako ekyewungula ate we tunaaviira olaba mu programu ya leero ng'otegedde ensonga entuufu egenda maaso mu ggwanga. Giwulirize bulungi nnyo, njagala ogiwa obudde. Halo mukwano mwami Lumbuye, gyebaleko ticha waffe, gyebale gyonnaawo, weebale kumpa kakisa kano
okuba nti njogerako ne bannayuganda. Bannayuganda mbalamusizza yonna gye muli. Mwebale gyonna gye mukola. Bannange njagala bagamba nti bannayuganda tulina ekyobugagga, ekyobuwangwa, ekyennono, y'ensi yaffe, ly'ettaka lyaffe Uganda. Ekintu ettaka bannange ngenda babuulira kintu kya bugagga kinene kye tulina okukuuma, tetulina dditunda, tulina oddirwanirira bweziringirire okuba nti tukuuma ettaka lyaffe n'ennono zaffe. Era n'abo bonna bakasitodiyani b'ettaka lyaffe yonna gye bali tulina obbalwanirira. Bannange njagala mbabuulire nti ettaka wano mu Europe ndi mu nsi z'Abafalansa kintu nga mwami Lumbuye bw'ababuulira nti teri alina ttaka mu nsi muno mu Bufalansa. Ne bw'oliba mugagga otya toowuninga ttaka, ttaka libeera lya gavumenti. Lwaki njogera ekintu kino? Kubanga oyina emisolo gy'olina okusasula buli lunaku, buli mwaka, kasita oba ng'olina ettaka oba oyina ennyumba. Ekitali waffe, ewaffe ogenda wali n'ogula ettaka lyo n'oteekawo ennyumba yo, ennyumba n'eba yiyo. Bw'olifa nedda mu baana oba neesigala mu mukyala neeba nti ekyo kya bugagga kyo wakigula. Oyina ebijja byo we bakuziika weewammwe. Ekitali eno ngenda balaga wano omuntu bw'ogamba nti ngenda kugula ettaka, ogenda n'onoonya banka eneekuwola ssente. Ogenda n'onoonya ettaka, n'onoonya abazimbi abanaakuzimbira ne mutegeeragana nti ennyumba efaanana bweti tujja gikuzimbira ku ssente bwe ziti. N'onoonya ettaka n'ofuna ekitundu bwe kiti n'obalirira n'omanya nti kaakati ennyumba ya ssente bweti, ettaka lijja kuba lya ssente bwe liti, gavumenti ngenda giwaako bwe kiti, n'otuula n'obalirira. Tugambe n'olaba nti oba katugeze nti miliyoni 10 ez'Uganda yeki ezigenda okumalawo ettaka buli kimu kyonna okutuusa lwe bankwasa ebisumuluzo bwe bati. Kaakati ettaka lino bw'omala okukimanya nti zigenda kuntwalako miliyoni 10 n'okuzimba buli kimu kiwedde ebampa bw'ebisumuluzo, ng'olumba banka ng'ekkiriza bw'eba ekibaliriddemu esooka kubuuza na myaka gyo. Kasita oba ng'oli mu myaka 37 okugenda waggulu, banka ezisinga tezeetaaga kukuwa looni, tezaagala. Beetaaga okuva ku myaka. Owulidde bulungi mu Europe oba mu nsi zonna ez'abazungu, the moment okulookinga emyaka 37 kwana tebakuwa looni, kubanga balina emyaka gye bamanyi nti oyinza okutosukka wawo n'ofa. Mumpulirize bulungi nnyo mwabagenda mu diaspora n'ofuna ssente ne muzigulamu iPhone ne musiba obusimayi buwivu bwa miliyoni, ofunye ssente oziwapa boyfriend, mucyankala temumanyi kye bayita value ya kugula ttaka. Eno voice note nkulu nyinyiza n'okumala wiki nga sikoze video nga muli mukuwuliza video eno oba muli mukuwuliza voice note eno. Muwulire bulungi nnyo. Myaka 37 okukkirira wansi, kubanga looni gye bakuwa ya myaka 25. Bakibalirira mu myaka 25 onooba okyakola. Wekisangibwa kati kale tubadde nti tuli ku myaka 62 wetuwummulira ng'ogisukkawo tebakuwa, naye bw'ogwiramu egyo emyaka bakuwa. Owulidde bakuwa looni nga ya myaka 25 mwino gisasulira. Uganda looni etandikira ku myezi 3, myezi 6 nekoma ku myaka 3. Eyabano ya myaka 25. Mbalaga ebintu bino mbitegere bulungi nnyo kuba tuwali agenda bibagamba. Tugenze mu maaso. Baba manyi ojja kubuzizaayo ki
looni yaabwe. Kati banka yennyini yesooka n'okukubba, kubanga bw'ogisaba miliyoni 10, banka eno egenda kukwata miliyoni 10 zino egenda zikutulamu emirundi 4. Katugeze egenda kuwa miliyoni 25 za kugula ttaka na kutema na kulongoosa na kuyiwa kkubo mu kibanja mw'ogenda, n'okusasula construction permit gye miliyoni 25 zisooka okukwasa ne zikola ekyo. Whereby nti emmotoka ezireeta omusenyi, ezireeta material zirina we ziyita egyo miliyoni 25 n'ezikuwa. Naye ng'ekuteereddeko insurance on top of that gy'olina okusasula in case omuntu alina okukola omulimu ogutagukoze. Sente zino tebazikuwa mulundi gumu kubanga bamanyi oyinza okudduka oba oyinza obutazikozesa ky'ogambye. N'olwekyo bajja kuwaako 25. Bagenda kuteerako interest mu myaka 7. Akuba essimu soko nesonyiwe. Wemabega nga COVID tannajja, interest ebadde mu euro mugundi mu 2.99%. Naye kati yalinnye eri waggulu. Bw'omala ekyo ne bakugamba kati miliyoni 25 eziddako ugenda kuyiwa ki? Omusingi. Kusima musingi, kukola drainage, kuyisaamu ebyo bipayipu, kino kitwala mazzi, kino kitwala masanyalaze, kiri nti ate simanyi kigenda kubeera kya ssimu, ate kino kigenda kuba kya internet, ebyo ebintu byemulaba ebyo ebipayipu ebyo ebya. Okay. Akugambye nti ojja kusaba miliyoni 10 ogule ettaka ozimbeko ennyumba. Sente zino miliyoni 10 ne bakkiriza zikuwa. Ne sente zino bagenda zikuwa, bagenda zagabanyizamu emirundi 4, emitendere 4. Nga bakuwaako miliyoni 25, ne buli miliyoni 25 bakusaba insurance ya sente ezo, ate mala okusaba insurance banka nyini ate nekujjako ne interest ku sente ezo. Kitegeeza ogenda okumalayo okukozesa miliyoni 10 ng'olina interest za mirundi 4, olina ne interest ya mirundi 4 ku sente ezo. Tugenze mu maaso. Yakalazi ez'enjawulo ezo ne bazidi blockinga. Ezo nazo ziriko interest, ziriko insurance. Bwe bamala ekyo nga bakugamba nti kakati ate tugenda kukuwa ezisitula kati ennyumba ebisenge waggulu, nazo bagenda kukuggyako miliyoni, bagenda kuwa miliyoni 25. Example, bagenda kusaba kugamba osasula insurance okwo kuliko interest. Oli mu insurance 3 z'oteeyagalidde, oli mu interest 2.99 emirundi 3. Bw'omala kati nga bakugamba kakati tugenda kukuwa ezisembayo ez'okusereka, ez'okuteekamu amadirisa, kuteekamu nzigi, masanyalaze, buli kimu kyonna, miliyoni 25 endala. Kuliko interest, kuliko insurance endala. Kakati awo nga bakugamba nti ate kakati ogenda kusasula gye bayita insurance, life insurance. In case ofanga emyaka gino 25 teginnayita, bwe muba mwafuna looni 2 gwe n'omwami wo, omwami taddamu kusasula, bwe bakukwatira awo. Bagamba bw'obanga omwami yafudde gwe toddamu kusasula. Bwe muba mufudde mwenna, nakyo death, abaana tebasasula. Newabeerawo insurance endala gye bakuteekako ne bakugamba in case oba obulwadde ne bumala emyezi nga3 okutandika ku mwezi ogwokuna, tugenda kuwayo euro 3 okutuusa lw'onoowuna n'odda ku mulimu. Oba oliawo nga bakuteekako insurance endala bagiyita protection juridic, nti kakati in case oyingidde mu nnyumba n'osanga nti ate waliwo omuntu eyazimba obubi ennyumba oba kiri ne kiri, okugenda okuwoza mu kkooti oba oguddewo olina omusango gwonna okugenda okuwoza mu kkooti,
bagenda kuwa bajja kusasulira looya bajja ku toyina kyojja kusasula omuntu agenda okuwolereza buli kimu kyonna insurance yegenda esasula oli mu insurance zibeeranga 5, 6, 7 ku nnyumba emu. Kaakati bw'omala okuyingira ennyumba yo nga ne gavumenti ekuteekako emisolo gyayo ng'ekugamba waliwo omusolo gw'olina okusasula emirundi 2 kyokka bakusaba euro 10,000 buli mwaka. Eyo bagiyita tax d'aménagement ekitegeeza nti development tax. Tax eno yeekukkiriza okwakisesinga enguudo z'omu kitundu omwo mwoli okukozesa amazzi ag'omu kitundu mwoli siweji kasasiro olina emiti gy'otemye olina ebipiira by'olina ebintu by'oteetaaga waliwo we basuula kasasiro ebyo byonna okubyakisesinga zezo ssente ezo euro 2,000 1,000 omwaka ogusooka 1,000 omwaka oguddako. Kati ne bakuwaayo ate taxi endala gye bayita taxi foncière. Eyo taxi bagiyita mu luzungu property tax. Eyo taxi gy'ogenda okusasula emyaka gyo gyonna as long as olina ennyumba eyo. Taxi eyo bw'oba ofudde abaana bo nga be basikidde ennyumba abaana be bagenda mu maaso n'ogisasula. Bw'oba nti otunze ennyumba eyo omuntu oyo aguze ennyumba yagenda osasula taxi eyo. Taxi eyo esinziirira ku bugazi bw'ennyumba. Katugeze nti bw'oba kati mbagambe ekyokulabirako ekya Paris bw'oba ng'olina gundi ze tuyita 50 mita kare ekitegeeza ezibeeranga tuziyita tutya katugeze nti square meter ennyumba yerina square meter mmeka bwe ziba zitandikira mu square meter 5 katugeze nti ennyumba ozimbira waggulu ne wansi babala ebisenge ne babala eddiiro n'effumbiro byonna byonna etudde ku surface ki ya square meter 5 oli mu euro 6 n'ekigwamu. Buli mwaka zolina okuwa gavumenti eyo taxi ya property. Kati ennyumba yo bw'ebeera ne square meter 75 oli mu euros nga 8. Buli mwaka gw'olina okuwa gavumenti as long as you own that property. Ettaka eryo osigala olisasulira ssente ezo. Kugamba ettaka teriba liryo ekitali waffe bannayuganda. Bw'otunuulira ekintu ekyo n'oba ng'oli wa kusasula obulamu bwo bwonna n'olwekyo temwetundako ttaka. Ttaka kintu kya bugagga. Temukkiriza muntu kubajja ku ttaka lyammwe. Ettaka lyaffe tulina oddirwanirira. Ettaka y'ennono yaffe kyekyobugagga Katonda kye yatuwa. Kaakati bw'otuuka n'ofa abantu abasinga agula entaana ye we banaakuziika ogulawo oba opangisaawo. Naye ne bw'ogulawo bakuguza entaana kifo kya muntu omu we bateeka keesi weeti ya muntu omu. Naye bayinza obbagamba mujja teebwamu abantu 4 maximum. Ekitegeeza omuntu asooka okufa katugeze n'obeera nti oyisizaawo emyaka 10 n'omulala najja n'afa. Bagenda kukwata gwe yasookayo bagamba abantu bo abakuleese baziikuleyo bakuziikule oba bo basayininge obawe authority okukugjamu mu keesi mu liga ly'amagumba okugajjamu bagakwate gwate bagateeke mu kabokisi akatono kalinga kabokisi k'engatto. Kati gwe baakaleeta omulala bakwata amagumba bagateeke mu keesi omwo mwoli aka kabokisi naawe omulamba gwe bataddemu bakuteekemu noba ne mukyalawo bakuteeka omwo. Kati bano abalala 2 abaddako bajja kwokya bookye. Naye mu ttaka omwo
mulimu as long as family yammwe ekyaliwo okyaliwo waliwo abajja ne balongoosa entaana bakyaliwo naye bakizuula nti baweddeyo katugeze musajja na mukazi bazaala tebazaala mwana teri muntu yenna inajja kulondoola wadde wagulawo permanent bagenda kukwata bakwate bakuggyemu amagumbagumba ago bagooke bakusuule mu mugundi envuba liiwaawo ng'oyingira bwoti muki mugundi mu semetromo ng'oyingiramu awo bayiwe evvu bayitawo jardin de souvenir kitegeeza ekifo ekya ennimiro ey'ekijjukizo oba memories we bakuteekaawo tokyalina muntu akuclaiminga kaakati bw'obeeranga wagula buguzi kafo ng'okusika kugula naye nga wapangisa bupangisi kafo akafo ako kabeera obugazi bwako 1 mita obuwanvu obugazi 80 centimeters okuyingira munda ng'okkirira munda gye tuyitanga height eri 70 centimeters. Mwami wange yaŋŋambye bwe baba baziika omuntu omwo bateekamu vvu balina kukwokya ne baleeta akasuwa ne bakatuuzaamu naye kakumpi nnyo nnyo whereby omuntu ateekayo evvu liri akasuwa akalimu oba ekicupa ekirimu evvu eryo afukamira waggulu ku mugo gw'entaana wano n'afukamira ku maviivi n'akateekayo n'akutama n'ateekayo kumpi nnyo mugendamu obugundi obusuwa nga buna obulimu evvu tebaddamu kuteekamu muntu mulala. Akuba essimu musooke munneesonyiwe malirize vidiyo eno mulyoke mukuba essimu please. Akuba essimu simanyi lwaki mulemedde ku ssimu eno musooke muleke malirize omukyalo ono ayogera ebintu bino biggwe tulyoke tugende oba mwagala kukuba ssimu naye musooke muleke video information eno eggwe. Ekifo ekyo famire yo ekisasula 35 euros for 20 years. Naye bwe kituuka ne kibeera nti tebongedde kusasula rent eyo ne babawandiikira ne babagamba bannange 20 years zibulayo 2 years oba 3 years muleete ssente endala ziweddeko bwe muba mukyayagala bazadde bammwe basigale mu ttaka omwo. Abaana bwe batebafaayo oba baagenda oba nabo tebalina buyambi oba baafa bwe bagenda okuggyayo obusubu obwo evvu liri bali maaso wali mu jardin de souvenir kubanga mulemeddwa okusasula renti kyekiri wanono. Ekintu ekirala bw'obanga ofiiridde katugeze nti ofiiridde Paris tebakukwata nti ate bakuze Lyon oba bakuze Marseille nga ffe bw'olaba nti oli afiiridde eggulu nti ate munnange tumuzzaayo mu Namasaka tugenda muziika Masaka. Ennyumba wagigula ggulu obadde okolera ggulu gye bakuziika mulimbo yeeyo. Bino bye tukola nti omuntu afiiridde mu Amerika tumuzza mu Uganda ebyo tebiriiyo gy'ofiiridde gye bakuteeka kubanga oba bakwokya nga bakuteeka eyo. Naye ffe ekyobugagga kye tulina nti batuzze ewaffe tulina ebijja n'olaba nti ono jjajja azaala jjajja azaala jjajja omukazi zeega azaala jjajja gundi wano we babateeka. Omwana yaziikibwa wano muganda we yaziikibwa wali n'olaba abantu bommwe n'omanya ebijja byammwe ne mubirambula ne mubirima. Kino tekiriiyo eno. Ne bw'oba wagula akataka ako gwe bakuteeka entaana eyo kasita muggwayo abafamire nga bakuggyamu. Ne bw'oba wasasula kasita oba nga toyongera kusasula nga bakuggyamu.
tujjamu. Bannange Bannayuganda, sijja kwogera bingi, kankomaawo, naye tulina ekyobugagga Katonda kyeyatuwa, ettaka lyaffe tulirwanirire nnyo nga tebannalitujjako. Mukama abankuumire, mwebale kumpuliriza. Kati gongambe nva ku programu ebyo Lumbuye Mengo eyakuloga akunamidde ku mupeera waggulu embugazi wandise waggulu olowooza lunako ki ku ttaka. Custodian w'ettaka lyange afe erya Busoga erya Bunyoro erya Buganda kuba gwe kikuluma nga njogera ku nsonga z'Obwakabaka. Kati genda wetugire ku Munyanya ebisigale tunakubika ku 8. Ndozo kitegede ne Bulaya gye muli gye mwowanira n'omufu asasula obusuulu. Mu Uganda omufuka stofa tusigala kulima bijjabyo na kuwa kitiibwa. Kyovula nti abazungu tebalinnyibwa kompe okubanga ate bano bofa osigala limo pangisa tetakana bali pangisa wowe wase. Kale ndondoza mutegedde. Simu ene enkubirwa sigitegeera. Naye ndowooza bakubira muntu mukyamu banansonyiwa kubanga sikwata simu zesaba nazo mu programu. Kale ndowooza mutegedde bulungi lwaki Museveni ayagala kweddiza ttaka, lwaki asenza akabinja ke kali ak'abantu abatemu batwala ettaka, eyo system gye babaleeta nga gavumenti erina obuyinza ku ttaka ly'abuntu nga tewali muntu alina buyinza ku ttaka. Kati gwe mwana muwala mwana mulenzi akyasobola okugula ettaka ligule ng'obudde bukyali, sente ziteeke woolina oziteeka muve mu malala. Era tulwana ettaka ly'abajjajjaffe kubanga tulina obuvuna obuddo n'esibuko. Kati gwe bw'owulira bano bazze ku TV batandika okujejjemba boogera bino sime biki mbalaza history wa Uganda na buli kimu nga bwe kiri n'embalaga Museveni kikyapulani nga kyemulina okulwanyisa oyo munyalwanda Museveni ne kagurupu ke akakaabatemu batuviire mu ggwanga tweddiza ensi yaffe buli kimu kitambule bulungi. Tuzambitegedde bulungi. Kale abalungi bampuliza sigenda kusukkawo wano okujja okubebaza okuba nti mubadde bawuliza balungi nnyo mwebale kuwuliza programu eno kansulenti mugifunyemu ekyokuyiga tagisobodde gira ku Facebook ojja gisa ku mitimbagano emirala naye ndowooza ebadde nnyuvu muyize mutegedde buli kimu lwaki ntateeka ku programu eno ey'oku Sande nsobole okuba nga mponya obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka n'okuwonya Obwakabaka obulala kubanga bano pulani yaabwe yakweddiza ggwanga kutwala amataka kwe kusigala nga bakyaleeta abantu babwe okwokyupayinga okutwala amataka gano kubanga bomu gye bujjako bajja geetaaga ngero omungereza bwe yali ageetaaga Bassekabaka ne balwana entalo ne batukoba waŋŋangusa n'okubanga tebaagala Bwakabaka bwonna mu nsi yonna bubeerewo kubanga bakimanyi nti Obwakabaka bwali bukuŋŋaanya abantu n'obbaza. Kati awuliranga programu ebimuli mbulanga emmengo ekuluma maama genda ozaale oba sina kindi omaamire. Bisigadde ffe tetugenda fuuka mumboze mu nsi zaffe nga tukyokogera ku nsonga ezikwatagana ku Bwakabaka n'ennono zaffe n'obuwangwa. N'olw'ensonga Mukama bankumira takumira mpeera musibe bulungi. Kati omuntu atasobola kutambulanga Busoga takumalira budde. Omuntu atasobola kutambulanga Munyoro takumalira budde. Omuntu atasobola kutambulanga Mutooro takumalira budde. Omuntu atasobola kutambulanga Mukonjo takumalira budde. Omuntu atasobola kutambulanga Munyankole takumalira budde. N'omuntu atasobola kutambulanga Muganda takumalira malusu wadde obudde olw'ensonga ezo tuyita empuuna malungu ezitalina kubuvuna buddo nga batabeetedde obweteesi ng'akajonjo mu maaso. Naye ffe abalina obuvuna obuddo bwe tulumirirwa na buki abaana ffe balitusanga oba bazzukulu waffe okutoogekako amaaso then awo tulina okulwana okukooka ejjembe. Mukama bankuumira takuumira mpeera mweraba.